Any contribution is highly appreciated. The numbers to contribute on, you can send a via mobile money 0702 34 92 77 0702 34 92 77 or MTN 0782 883 882 0782 883 882. Those are our contribution numbers. You can send your contribution so that we can change her life, so that we can make her happy, so that we can also make her live like a human being. She's the one, Jaja Nachagava. Jaja. Ova wa. Ova kwa mchifuwa. Ova wa jaji. Yes. Ate ya kala kuhusu. Ndana kusuri ya jaji. Nkosure. Ova wa jaji. Mbadenda volio mchajari. Jantu wabe kunyumba. Jantu kunyumba wabe kunyumba yo. So we are going to take a visit on her project. Mashallah. She was visiting her friend. So she just came back. She's going to take a visit on her project, inshallah. So brothers and sisters, we call upon your support in all means, so that this old lady, she can have a very good house, she can have a simple house, she can live happy. She's almost 90 years old. How can you support her? Just assume it's your mother, your auntie, your grandma. You wouldn't wish her to stay in this such a situation. Jaja, omulimu gulabi tula kwa wansi. Omulimu gugenda mmaso. Tula. Omulimu gugenda mmaso. Wetulire. Yono jaja wa fomurungi, tumuli kumulimu gukulanga tumuzimbile nyumba. Tuchuso ulambwe na yabere mumbere singo kuwe nungi. Tumuzimbile nyumba ya bisenge viviri, ngabiri muna ekinabiro ne fumbiro. Tweta agobu yambi wa muganda wange. Atuwa demi tuwale esatu. Solo kulawa angane tuchuso ulambwe. Inyumba jawela mwe badde nkadde nyo. Ngate yego mesa kuwela mu. Tuveye tusolo kumuyambako. Nafe katonda jia kutuyamba. Jaji inshallah imuni mkutambula burungi. Mkutambula burungi. Mwiki sibili biidhini la. Tujia kuwa tugumaliliza. Amina. Sabile katonda kilize. Tugumalilize burungi. Kwa gara mwiki sibili tukusengule tukujewali. Tukuteke wano. Yes. Abantu katonda baina mikwano gya abamwagala gye bali mu nsi bangi era yes. Abafaayo era betumanyi nti ddala bakulumirirwa yes. Bali eyo ne balaba video nagamba jajja ono tumuzimbire nyumba yes. So among what we need the iron sheets, we need the doors, two doors, we need two windows, we need the stones, cement, bricks. So any contribution is highly appreciated. Atuwadde omutwalo tugweyanza kuba tukyetaaga enzigi, twetaaga amadirisa, twetaaga amabaati, twetaaga amayinja, twetaaga cement. Contribution yonna obuwagizi bwonna bw'oba otuwadde oba 10 oba 2 oba 3 oba 4 tubyaniriza era tusaba Katonda abeere ng'akusaasira naawe akumalira obwetaavu bwo. Yamba jajja ono naawe Katonda akuyambe. Ali myaka 8 plus. Tugezaako tulabe nga tulonga okukyusa obulamu bwe. Nze nganze sikisobola naye tubaawa mu ffenna. Olwatano lusobola okukyusa jajja obulamu bwe. Bibiri bisobola okukyusa obulamu bwa jjajja. Olukumi lusobola okukyusa obulamu bwa jjajja. Kitwale nti ono maama wo wali egombi abeere mu mbeera bw'atyo, oba jjajjaawo, oba mwani, oba omuntu yenna owa famire. Fe awamu tuli ewaka nga tulina ennyumba za bisenge 6-7. Awamu tuli awaka nga tulina ennyumba za bisenge nga 8 zirimu AC, zirimu buli kimu fridge. Buli kimu ky'oyagala osobola okukifunamu. Naye ye ayagala rooms 2 w'asobola okuteeka weyeebaka n'olaba n'okwaniriza abagenyi be obulamu nga buwedde. Tuyame jajja waffe asobola okulanga abeera mu bulamu obulungi. Mukwano gwe Sheikh Kigozi Erias, nkwagala nnyo. Naba zessimu ze tuyitako okulaba nga tubaako obuyambi bwe tuweereza 0702 34 92 77 0702 34 92 77 oba ya MTN 0782 883 882. Nkwagala nnyo muganda wo Sheikh Kigozi Erias. Saba Katonda akukume bela bulungi. Jaja wela bakale mulimu kugenda maso akagundi ko kaka no wangambi wagala yako kula amanda okay. Jaku amanda baga kulete yeah. Kale jaja.